Tanzi ya mkulu. Ago mazi. Awa gaita mazi gachi waluka. Mia wano mkulu mpeleko na yanyo. Mbande sa matatu. Anyweleko. Kaipilo mpele kanyo kwa mkulu. Mbande sa mkama wano. Umunyweleko. Nyuele kukulu. Umunyweleko. Kato nyweleko kwa gini nyuele ya gangu. Sebo mkama wibali kunyweleko. Tugende. Maso. Yangu ile. Yangu kwe. Yangu ile bagwa gale no maso. Ali chipo chino chikubu semu ano. Bagita chamulangira bamweyana. Eh. Omwira bamweyana ono. Atambula nyo muchifana nyi chabalalu. Balu banji tusanga balu banji kumakube eyo. Obaji tubere eyo babana baffe. Ngo musabwa guno bwaitedde okubajja ko waya. Omulangira ono bamweyana. Ayiti bomulalu nenga simulalu. Musajja mulangira mulungi mulangira omugumivu nga yakujjidde nga yambadde ekirangira ogamba tunayitanga nono ate bwakujjira mu bubi ajira mbalalu yakuba amayinja ne bajja ewaka abalalu ne bakwesa ebesibeewuwo oluusi abaana baffe ne bajira emitwe egivaavaako omusajja ono gaagala kumutegeera bingi ebyetaago byakozesa bamweyana ayambala ekkutiya ayinza oba kubanja kkutiya ogwo mutwe naagujjako lwa kkutiya Kutia. Abayimbi abasinga obunyonyo betulaba. Batamenya omusajja ono era bajja n'omusaba amaanyi n'obuyinza. Abongeremu ne bakola. Bajja n'abafuna bamweyana awo omulangira oyo. N'abongeramu ati mu byakola mu kuyimba kwabwe amasappe. Musajja ono yabayitira ki? Abula bamadureedi abasinga obungi. N'abatambula mu musajja ono. Amafumu nenga bwe twabisomye twabirabye edda. Ekikapu ky'ensawo z'abamweyana. Mwa mutereere ebintu bye ebiweebwayo bye naye naye ayina ennombe ye kwabikkirwa abikkirwa n'omukyala we bamuyita Nakayaga abikkirwa awo ne Nakayaga Nakayaga yambala gomasi ate omulangira mwena yambala makanzu na kutiya byebyambalo byebayambala tuyimuku ze tulinnyeeko naye ng'empewo eno nayo bweba nyiivu ng'ebanja era lula esuulya ddala ddala zonto omutwe gujjako waya olwo ng'ebanja mu busungu Yemulangira bamweyana ono. Asani ndunga yagwira ddala eddalu. Banji abalalu betusanga eyo musajja mukulu aliwa. Oyo. Bwemutereeza obulungi omutwe guddawo ne gutereera kuba abalalu bangi babaleese olwa mu muti ogwo tuli wano abalalu babasibira okwo. Babajja butabika na bayitano nga bali ku miguwa. Naffe ne muteeka ku miguwa awo bamweyana najjanjaba. Kati lugaba ddagala musamba guno musamba gwe guyina amaanyi gaagwo. Nze mbawo nga pasita okunyonyola ekyolina okukola gwe ne guvumula. Yesinze nvumula nange musamba gukola ki gweguvumula aya basi yendeko mukifo ekirala kalipiro gaye nayo ensawo egirina yaliyite wano nonno isengeza guno si gwe gwabadde omulundi gw'obusisi nonno alisijjangayo naye gitukwagala nnyo naye naona mulusa yandoosa naye ntwala ekanzu ne banyambaza ekanzu naye nyina ekanzu yange naye simanyije nagiteeka kati myaka giyiseemu mpozi ekifo kino kituuseemu wano bakira kyamulangira kawumpuli bamuyite kawumpuli kkubo kawumpuli ono ayina endwadde ezayeetanga mulangira mulangira bamuwulira bamubizoozi obadde obamulangira buva ku musajja mukulu waliwo ono naye bw'otamutegeera bulungi amakuba agaziba ye muguzi w'amakuba ate mugulizi waki waago kwegamba bw'obanga yakutte mu kkubo lyo n'ateekamu omusanvu emirembe giyinza okolaki okubula naye bw'omutegeera obulungi ogajjajja kawumpuli kkubo osaba oziguli amakubo gange ag'obulamu abalimu n'emirembe tumanya kkubo gye livaani kati akasimu kabuze mbu yagenda ke Dubai yero simanya ati we luba kwagala baba dibi ali kokutuka dibi ali kokujanga abakuba gakoze eki agerudde ngagerudde tumira jja kawumpuli kkubo oje jja serugula miryango ofukamira ofukamira no tete fumu no ira kasale ali kutumye baba ali kutumye tumuwa busali buno wa musirikali ayongere kwa takasale ne fumu atabala batabala mu bubi batakutabala mu bulungi batabale mu bulungi ne yengira nga akutumye ekintu kyoyinza okuleeta nga takutumye mwenge kuba kiriba kita kya mwenge kigende mbugo kuwaba ensonga kyo kikakatako ne bwova ewammwe gy'obeera eyo ng'olina ensonga zo z'okuwaba mu lusozi ttanda oba mu lusozi lwonna ekita ky'omwenge kyandibadde kirungi nnyo okuba nga kye kisooka ku ntanda kubanga
kiriba kita chamwenge chigende bugo kuwabe nsonga zino zino ino yembuga eno yembuga kideke wechi tacho mwenge waliwo otandikira rujita butukiro butukira yakabaka mutwangize nsonga kimwe kuzanje omwakabaka bulamu mu nyumba yenzimbe yenkulu soka lugenda ngatulienda ku branch ze ezenjawulo ikatulienda wadungu tugenda wanafuka tugenda wanakayima tugenda wachibuka kusalimba bale ugiza kusalimba yalo salimba naye okitegererawo obo mara tuke okitegerera osobo kitegerera kubanga siginicha zijja tote mutawana totawana totawana asimye ande nze nali ndani zokole mputu nakole mputu walinga tibana kunyanjula banyekera okitegedde nakole mputu ngandaba bibangamba sibitegera sibiyagala bichibira nimo muddo banzibe migwani banzikirize eh kwaito tuladi walimo muddo tugenderye manga yarumu muddo ngaguli alinga ante obuna gondi amateka gachi ga kweyanjula wali ga kweyanjula wali we yatuka bagamba nyaze kuzimba ah iyo tibindi asoka kutereza walisa tuzoke tuvene manga eba ninga wagazi eh kipo kino kinene tuite wano miti wano soke wano bamukasa anange ah asa tuli fenda tugadiwa na wajenga sikasi wana wale kunkasi wana wasinge nkizo ndaba eh ne abasajja nga bategira de bintu bino kadi tejele kino kipo kyetu semu wano olabe ensi tuita ko yeja mukasa mukasa wenyanja mukasa na inembuga yenkulu ebusabale eyo wajyo tuita ko walusi embuga ya mukasa no je yenkulu na ye misambwa jino mukama waje yoli yesenkulu we misambwa akaenda mu luenda mu kyenda mu muenda walumbe yafuge misambo jiriwa yafuge misambo jonna mbubonyo kubati yafuge misambo jonna buli musambo gonna musuzi munaguina nenga guina obukiro bwago bamanyiga bujiguli kali wano talamulirawo mukasa aine mbuga ya kwahi ya eri busabala ya lamulira wana musaba kokakaja busongo na mpaka nenge mbuga ya lamulira naye ja kali demo zikali namulira wano jeri otoke wadungu aine mbuga ya machindie uruka bamweyana aine mbuga yekuri katereke nakayima aine mbuga yiri mubende yala mulira ninga tebo limusambo gona tuguinawa nakaye guriye kumuti omuti ebali mukasa akoye sama tone nkasi banji balota ndingeze ndimbali ngeze munyanja nga mpuga usubuga munyanja atoina lyato ngeze munyanja nga nsibide kisomanya lyato mazi gazze gazze kama tabani gamalawo mbira mbita bya mazi mukasa abaya gala lyato ngayagala nkasi abana inamu ase kwa sabalira gwo musamba kutambulira kunyanja tokwina kugutambulira ukubanja lyato kukubwo kukuloso limu mazi osabali nyanja ajifu mamu saidi zeri ojigwe rudda natoyina lyato natoyina lyato wero abo birogendo laja nya mazo gafemu katocha asobola omusajja mukuru abaye katirana yakulosa ntigeno okolele chidwe chifane zange lyato iga na mato baga tunda butuzira baga bajja eh ero gira bugezi jiba bikolera ndiyo buwangu yabatu batu yamba konya abatu ndiyo buwangu kugamba tubona abona nyo bado baga bana njagala yeli yato lyamukasa ina alijayo nakola ki nalikuwa nojja no liwongera omusambo gwa mukasa ilile banje libaddewo akusoko kulo sango li munyanje obona bonero mu mazi libali weddewo ero gendo kulabo bali yawo yoli yawo chiro kya zenga obona bonera mazi ngato abusaje tinde kulyato agenda kuba nkasi nkasi ye cheke kandi songo yabaya lambulu kusebuchi bulungi nga yakuteja tulyagenze munyanje kuvubira tavuba anti omusanze live wagenza alese binyanja kuwadde naye gwe buli awo munnayi nga jamba lijja mushi musawo musawo kwagenze kwa okusabalira ebirungi ebbanja liri baddewo nga liggwawo nga nekunini nembofuna kale nno abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere ekituufu bino bye tuli mu kukola sawa zino biri mugasa generation oba eri awo omujiji ogujja tujja gikwata mpola mpola era buli wamu tujja gezaako okubate nga tutuukawo naye kalipiro nkwebaza ontuusizza wano n'okuŋŋamba obugambi okujja eno nasose kulowooza ne ata waali ne mugamba ata gwe muladdiini ate nsingako obaoliawo tugende tyatugende era neekoleera sebo tutudde eno we tutudde eno kade vaawaawo soko tuviremu kano nambye tekonako yakiŋŋambi avaayo anti kusabye tumaze kugamba nti vaayo aya
Kalipiro jange no. Kali chifo chino chitutu semu. Tuchitaja jafe chivaluka. Chivaluka yo musambwa. Chivaluka mwalimu mwulide kwa chivaluka. Chivaluka chivaluka mpeo. Na ye. Ye kuisa ziradu. Ziradu wezezi kubweze kuguru. Ye mpeo ya chivaluka yeyo. Chivaluka pewa chivaluka zimbu wa nyumba. Pewa ya chivaluka. Ezimbu wa nyumba ya yeba muti. Na mkoko kowe. We gugula ba. Mpeo ya zimbu wa nyumba. Ndo jizimbi le sabo. Yeba jizimbi la muti ya kwa mkoko kowe. Yomu etulida. Nyondo zino silubesa kukulaba, ezo. Zino nyondo. Ezo mazita nyondo, za chivaluka. Nyondo za chivaluka ezo, nga bada kubanja, mwabu sungu, alumi somutwe. Kwa ni sobo mutezi, abamu apasabu wakena bagu manjino jiru mikati kwa kakulumika, nga msajia mkulu ya kubanja hii, nyondo yu. Abamu mtuwa kukinzo muluma, nekwa kalo kukua vitwa mwabu hii. Ni haba wesi. Kukua visingo ulila, mtuwa kukuba. Yoke na mduwa lilo, logo otia, mtuwa kulema. Nga musajia mkulu chivaluka ya kwa gali uwe umetele nyondo ye, uwe fumulie. Ni hawa uwe siba na magezi genu baga. Mpeo ya chivaluka ye no, tenyo mwenge. Enyo la musumbi, nyo mazisi. Kanzija mkulu! Ago mazi. Agwa gaita mazi ga chivaluka. Mimi wako mkulu mpeleko na yanyo. Bande sa batata. Anyweleko. Kaipiro mpeleka nyo kwa mkulu. Bande sa mkama wa. Umunyweleko. Nyweleko kugulu. Anyweleko. Umunyweleko. Kaipiro nyweleko kwa gini nyweleko. Hei. Sebo mkama wa wibali kunyweleko. Mbozo mbisigwe njuchi kutuwa ugedeko. Mpewe ne mkubie kwa zisa. Mbisigwe. Kulikuwa bacho mbisigwe njuchi. Kupateka munde kumusumbi omu oba mazi. Yote nywa mwenge. Yana ujango nywede mwenge. Tayagala ya kumanya. Tutawa na kujango nywede mwenge wane. Uwa chivaluka. Chivaluka ono. Dovozi yetu fulani no kuwanyi sikanyane mundo mundoto. Jibaita dovozi ya chivaluka. Dovozi ndobaya ngulungu uluto. Yogiza mwenye mundo ngamu tuli wano. Dovozi yetuwe la wala ilio. Yichivaluka dovozi wano. Ya kule chivaluka echo. Ya tuwa amanya abu. Ndobu fumu obu. Ndobu nage mwenye mundoto. Nga yugani mtu muna. Yes, yes, yes. Mpewe ya chivaluka. Yolo goye nze narutende kutu. Mpewe ya chivaluka yambara ngoye miufu. Wano wasisi watandikidoku okusitana. Abama sanyalaza bubalaba. Abama sanyalaza. Abama sanyalaza basigo kunji. Musamba guno kutambula mbantu wago. Bala mangenda kweru ngeenda Dubai, ngeenda Ludawa. Basa musamba guno. Bala utaba zungu, noto muzungu. Nona yoso umano mutonga muzungu. Samani uto mkazo muzungu. Mpewe eno. Tupatu lota mpewe eno. Ya kuwa mzungu, oboge eno kule mzungu. Iye wewe kuleosa. Tiswa kujira mtu mudugavu. Iye wewe kuleosa, kuleosa jomba zungu, wabana haba zungu, wabantu haba zungu. Msaji wa mzungu, kwa gana muno mzungu. Ina lose, mama na lose, yoga eno mzungu. Bubi. Wabado yoga eno msambagu wachu wanukwa. Baba wade mukazi, wado yoga eno naba wanukwa. Iye pewe ene, tama jomba zungu wabu. Kati, ate redi? Redi lugo yirwe. Elio mbala ya yambala. Kabone kwa chivaluka. So watadeo? Roro ruli kuhunguleza na watadeo. Mwachini nye chofa. Hati nange chanzi gira kumuluwe. Na soke ilie vintu ya antavu kila. Na gendo kweka angaka na kambuinga. Kali kufumu lidi. Kwe kutuga mati kage na kufumu. Na gena ni wantu sao. Sate gira na vichevi ya alivu. Kwa hiyo kwa esivi. Niwa maliza kali kufumu wangu. Yana li ndiyao na gendo kulanga bantu usi zao. Ilana angi ni nkule mikolo jivanga amba. Kagwe nga njinoka teka kwa nene ni imbi kako. Ilo mkulu ni yantu wa hii yantu hii yanko zise mikolo jojona jona. Wango no mkulu ya alitempeo na ezebo yorewa. Seja ino kunda mwiza. Walo mbo mnyala? Ninakuno nya mnyala? Katobu kaya natake ya tiye songa sabumwe. Mwana natake ya songa yobu nyala? Walo chulu ya mwacha sabwa kutegi kumanya. Sate ngo mwenyala chachimanya. Sita wala bawa mwenyala wano. Wache wachiri. Buligwa, buligwama niti muna Uganda. Ayiro kubawa mwenye, ajamu wale kutambu zesonga sinu. Ezo bujaji. Tukendako wa itunye kutumadili, zenga tumadili wali wali. Kari, chumacho na chitu semu. Baila wa jaja biuma. Jaja biuma ono, ya tambu ya mbali ya wawesi, tuwa gambi. Abawe sabi ino nina biwala kutuwa biwa kuwa guru. Sibu li mutumba, ino buongo buwezo kuwesa. Kati nadala yungi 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 yungi. Wevali nyo. Na hiru balo ono ya tambu ya mbatu baliwa.
bali bano bamuita byuma yamuya mu bawesi osango mwana muto ninga byakola bikola ki abitegera ninga no mukuta tabitegera osango mwana nga muto ninga muchimwa chikanika ayino bongo mu bintu bino obo mwana wo kala na fuka nsomba byuma nga mukusobeje ebintu ntu bino waka kubigati ya gati je teka au byuma empewe ye bamuchika kati omusajja jane ebyuma byo wano labiteka kati ba makanika bajja wano nange naleta akumba kamuwe kati akawe byuma wo mulimu guli gwakola mu olwe byuma nga yakuguse mwecho ye yakuguka mwecho naita kuyumba bilateka wano okunda moto kayagana simula ka kuma kaite byuma simula kole bana team bana gojilete teka wa byuma labe mboke fide kukube mboke fafa konyo bifude leta teka wa mali miaka nayo bukadenga tele wadina ko bana babitula mu wano wale uli angayo ya gamati wali amugana kuzimba nyumba wali amugana kufuge motoka wali amugana kwambale ngato bana babileta moka nebele wakaleganira daleganira muchumufu nga musajja mukulu ona abanja nigwe jako chuma chilete wano ulile mawu ko yatambule katiruwala kale usazi rotanda bwetu bwifana na tukuteko katono era bwetu bwakula nega bitula biyeko bi bitono ebiji bichaliyo nega tweyanza nyeto nega kisingo bukulu omwana nomuzukulu yona jali akakatidwa ko kujetanda kutambuza songa za walumbe sikujanga kulambula bula kukola nsongo okujjo kulambula okutambuza esonga zenyini banji zitubanja nega itumanyi kiki kitubanja kati omuntu ali ku gate awo bayagala kujjena asasula anti nze sisasudde ekifo kino bwetu ku gate simanyo baba andeserwa kuba anti mbadde nze specific ego baddo zenge esonge kulese oleze kumaliza kukwata bintu bino kubitwala te ola lesi yonna ebijibanja ali gwabade ino kubasasula lisinti 10 olwesonga oleze kutangaza nsi mabanja gakola ki naye bali abalala wakati bako kuyingira kugeti ne 12 ebisigadde no jamunda abayo ne batanye songezo ziba zikulese kile kifo kisa lwa musente mbade bagamanya ndo kadebwe buti babwe buti kile kifo osakasasula geti no jambu kifeno ebatudde abatambuze esonga oyogera bogezi na kutambuliza nokwata gabaita makula kama kasimo gokwata kokutte mu nsawo yo nokawajajo yabakuyambye ku nsonga zo ebyama bikuma bitya ebyama bikuma yanga bala bomusawo bona agenda mudwaliro na kujanjaba nadagama mukwano gwe tulimba mujanjaba kizimba era nawe bokola kumuzivulu esonga zinewe zibanga za zitia tosowa zisasa ero zigumira kubanga tuba tuli mu bujjajja ffe alipiro tusaba mutu si kino kye tukoze abawuli akulugero olwo bafunyemu ekyokuyiga era kye tukola kiri mugezaako kukwata kitangaza generation yeddako tusiibule taata sigenda kusiibula kubanga ennyumba ya Kabaka bulamu nzaali mujjikola balina ogiraba tuli atande eno kwata ku lw'emitiyana novuga noyite zigoti wotuuka awo ekifo kino kyeragirira kyokka olw'ensonga nti kimanyikiddwa era kibaddewo ebbanga ddene bannabyabulambuzi babazizeewo nnyo okumala ebbanga nga bajja okulambuza abantu ku nsonga zino tekibangako kive yadde n'omulundi n'ogumu naffe okugatta kuba olyawo generation eddako esobola okubate ng'egasibwa ku ekyo ekyaliwo era ekiza kibeerawo mu buli mbeera twakozeko story ne Kalipiro najja n'atugamba nti kyetaaga n'ojjawo okwo n'olaba ku mbeera nga bweri omulundi gwange ogusoose Kalipiro okuŋŋamba ekintu n'enkeererawo n'entambula gwe guno era nzikiriza amajja gaffe n'amagenda gaffe gabeere ga mazima era tutuuke mirembe nneme kuddamu kujjusa obutaddamu kumpita wantu gonna nezira wakabaka bulamu so wano wewasinzidde netukola gwe mulimu ogwakuleese specifically era yenze walaki abadde Kalipiro Graves and Talazo Masters kukola wano n'omaliriza nga ozeeri oli mukulya muddo ennyumba eno ayinzaba kameraman azooka asemberako mabega ina kyenjagala osooka okukulagako wano tuli wakabaka bulamu ennyumba ye yeno gye twasooseddwa okusaba nene tudda wano kati yene ennyumba ye yalubeerera gye bazimbye tugambe ndo gye bamuzimbidde kati finishing aliko eno bagagisengula bagize wano
katebyo sibimanyi nnyo neza kyemanya ne nyumba yakabaka bulamu sawa zini yeliwo era gye tuli mukulongoosa kati era wetu asinzidde okulaba ntenu nga tutambula tutuukewo ku kifo kino era nawe wagenze genda okujjawa nekyakuleese yakabaka bulamu lwadde oyogerako gwe nawadde njogerako ye yaloosa kirandi wange nina okujja mukolere nange kutuuka wano kumbe nange na nnyinamu empewo zange zekika kumbe okumuloosa nange kenyini nali nnyinamu empewo ezirina okundeeta wano baanaye bino nali sibimanyi nnyinawe nakumba okutambulako mu bino ebintu ne mukyala bamuyita Nakayima yali abeire saidi ze ye Busaabala edda emyaka giyise emyaka nga 8 naye ate nojjukira nundu ebiseera ebyo bwe namala okutambula ekyewuunyisa ndeno buli kye nalootanga kyabeerangawo bwe mba ndoose ekintu nti nenkya ngenda kuyomba n'omuntu era enkeera nga nyomba n'omuntu naye nga sibimanyi era natuuka kaseera nembisuulirira nnyo nembivaako naye kati bwe natuuka wano ensasage neeviira wano era kwe kutegeera nti ekituufu kirinda ebintu gye biri omayinze zange munawe ngana wenagamba ezivaako mangu emputu nnyina nnyingi ate wandi wakolerawo mputu era amateeka wagawulidde era bwe bagakusomedde naawe n'okkiriza ebigere bibyo oli wansi so kakati twetaaga tugendeko wano adotya kati yono talazo gwe twayiye yono talazo gatugenda muwagala genda muwagala kati yene nyumba eyakabaka bulamu giraba nga bwe yakamunda buli kimu kyolaba wano nga bw'okiraba wano yenze kalipiro Grave Masters gw'olaba wano ennyumba eno eyimiridde okulwange buli kimu tukikola naye nga waliwo n'abalala ababikola kati nze ayina okumaliriza okasibe bulungi kati oli kirandi wange eyazimba eno ennyumba nze ayina okumuggyawo n'obwe nvaawo kati neŋŋenda nimala myezi 3 tasobola vaawo tayina kuvaawo mpaka nga wendi mpaka ng'amaliriza nowengamba nti nonveewo ngende era mpaka ayina okundi n'obuguba mwaka tasobola vaawo nga sinaba kumaliriza nze ayina omusumulula ku migwa gyaliko kubasaaze ntubale nti nalinga alimukomera nze ayina omusumulula nze ayina omutaasa aveewo agende era bwemaliriza wanengamba kakati nze emaliriza asimbula n'agenda naye bw'asimbula nga sinaba kumaliriza tatuuka bwe bulombolombo buli wano era obulombolombo buli wano ogwo mulyango tiguyitibwamu bantu olina okuyita eno ogezaako ne weesalimba okuyitira wano ng'emateeka agaliyo kyovola omulyango gwenu baguyimiriza nga guli waggulu omwana ayinza okujja n'akemebwa n'agamba nti nukayitewo ate n'afuna obuzibu naye nga tekikirizibwa omulyango gwe gulina okubeera nga guli bwe gutyo era ogwo mulyango gwa Kabaka bulamu gwalina okuyitiramu so wano wenyini we tugenda okusinziira tumalirize buli kimu bwe tumaliriza then nga tuvaawo nga tugenda ebyewunyisa wano bingi nnyo olabyeko bitono guli bwolwo omutima gwo guliba nga gukalubye bulungi nnyo tujja kuddamu tukomewo tulambule ekitundu ng'omaze okakasa buli kimu era abantu bonna bamaze okakasa ebiki ebiri anti kati tukola stories na abantu bangi era kati tuyinza okuba nga tetukikoze ng'abalowooza bali mukusaagirira wano naye nga ate tulina abangi be tuzibudde amaaso nze gambye emyaka gye nnina olugero lwawo no nali nduwulya naye madde sirinnyangawooko tolinnyangawooko naye nga mpulira nti waliyo ettaana nga mpulira kati nga era wuulya Nakayima nga naye mpulirayo Nakayima naye situukangayo so kati leero lwe nfunye omukisa okutuuka wano kati ate bonna bonna beekuŋŋanyiza wano ku mbuga eno waliwo embuga ziringa 7 oba 8 endala ziri ewansi balitrojo gye bagenda ne bakolera emikolo abayimbi abamu ne bagenda ebaserebuserebu bantu bangi wano ti lino si ssaawo ndino oze kusamira ndi oze ogenda kuloga muntu wano bino bintu bya buwangwa n'oba oli muganda oba munyalwanda oba munyankolo oba biki era bangi bonna bali wano mawanga ga njawulo bangi nnyonnyonnyo ayambadde ebintu byekinyakolewa bangi buli omu ayina wano eno obulombolombo bwe bwakola
soka ti tichiri kogamantino era anti waluwo busawo Uganda simanyi biki nabasawo Baganda bajjawo bapasita bajjawo nga bakunyonyodde basheke bani bonna bajjawo ne bakolera ebintu byabwe ne bamaliriza buli kimu ensonga zaabwe nga babalina zikola kati gw'oloota bulijjo ebirooto naye nga tomanyi birooto ebiva kuki naye nga buli kirooto kirina mugaso gwakyo kiraba kati gwe bw'ogenda ng'ofolowinga nnyo bino ebintu ogenda kwekanga ntinu ebintu byo byabajjajja bammwe biki biki byonna ng'obigasengase ojja kwesanga ate ng'oteredde okusingako awo. So kati tweyaza jo tweyaze nge njagala kubasibulira wano ata ali ku kamera nze kakalamu de ansa kulwakatana n'ensi yange Uganda atakomera mpera abakomere.